Yes mukasya kano kakwanjire Malayika Beauty Parlor abasinkanibwa ekyanja era nga bano be bakafulumu kusiba ngo gasseko n'okusala enviiri eza buli kika bakola manicure ngo gasseko ne pedicure batunda wigs makeup ngo gasseko ne jewels ate nga tebakuma ku ebyo bakola ne ku bagole oyina birthday oyina kwanjula ohingira oba mbaga wekwata ba Malayika Beauty Parlor tojja kwejjusa balina customer care kimu ku bibatonzo kamala ate nga balina parking ennene obulungi aba Malayika Beauty Parlor basinkanibwa ekyanja be basinga mu nsonga eyo. Speed to the city streets, we began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild. Afternoon, we lay awake in bed. The laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. Shout from the top. We're gonna be two hearts running wild. Mwana gwese mwana. Abantu bazibu. Nyo. Abantu bazibu kubanga olaba. Nze nakola kye nakola okuyamba Shubi. Kubanga jukira nti mukwano gwange okitegeera I had friends for a long time. Ne nkwata Shube ne mutwale ewa Jemba boogeremu ng'abantu kubanga yanegayirira obimanyi bulungi era nabigamba nemba sisinkanya ne boogera okiwulira Shube n'akwata ekkubo n'agenda ewa Jemba nga yaŋŋamba kaŋŋambe nti yaŋŋamba okitegeera naye abantu bali bissa kunze bagamba nze nakwata Shube ne mutwala wa sister wa Mululi yajja nantabukira wanene lwaki wakutte Shube n'omutwala ewa Jemba Shube teyali mukyala wamu yali Shube mukyala wamu nze okwata Shube ogenda okugenda ne Jemba mba nkoze musango ki okitegeera naye bannenya buli muntu annenya nakwata Shube ne mutwale wa Jemba sitwalangako Shube wa Jemba agenda tabula amaka gooli okitegeera wabula namutwalayo kwogera na Jemba kuba yanneegayirira byonna obimanyi bulungi naye nze kye nakola kyali nti yajja yansanga nawo nga ndi mukoza bintu nangamba Damali nze kati nsazeewo konza sazeewo ki nze nzira maka gange ne mugamba nkubulire bajja kukookerayo acid oba munjoche bamunjoche oba biki nze ngenda olaba ngenda okuddira kanga taliiwe Shube nga yakotte kubona agenda ewani ewa Jemba byesaamanya mmandawo omukyala nga nnumbye lwaki nakutte Shubi ne mutwala wa mu makage mbatabula naye nga gwe olaba kye nakola nakikola mu mutima mubi mutima mulungi kubanga nze nakikola mu mutima mulungi nze nga nze ekyasooka n'ekyokubiri sikirinaako wadde kru naye saawa zino buli omu antabukidde olw'omutima gwange omulungi buli omu antabukidde naye nga abyadde Shuba abadde mukwano gwange okumala ebbanga ddene siganye nti oba oli omulala yafuuse mukwano gwange okitegeera bale kitegeeza nti nno kubanga oli omulala afuuse mukwano gwange ate nerabire Shuba sobola mulabira kubanga ate yabadde mukwano gwange kuva dda
naye ng'ekyokukwata oli omuteeka mu maka ge sikirinaako mukono naye nze ky'oba omanya nayamba buyambi muntu kubanga era nayoga n'ejjemba jjuzo ono naŋŋamba yamuwaddeyo obuwezi nnaku abeerewo atambule akole ki agende okitegeera kakati munnange nze ensonga ezakuyisiza kubanga nze mpulira mbikooye muteekako mu oli nayogera ono nayogera banfudde omubi yet I'm not so nze ng'omuntu mbikooye okitegeera mbikooye wenabera n'omutima omulungi nazza musango lwaki abantu bantekinga fugwa batandise kumumanyira bumanyiizi osese nze nja kuba omuntu addamu okunjasamira kyenyinza okugamba ekintu kyewakola kibi ate era kirungi. Lwaki nkugamba bwenjo? Chube yali mukwano gwo yes. Naye yagenda n'ava mu maka gali. N'agenda. What you did nze bangambako kubeera gwe muntu omu gwe yakola ki? Gwe yakikola. N'ogenda ewa mukyala wa Jembo omupya ate naye n'omufuula mukwano gwo. Otegeera. Kati ate Hello. I'm okay, dear. How are you? I'm fine. Obulamu si bubi mpozi obubu. Nawo mpola mpola bijja kutereera. Kakati omusajja wo mbadde njogeddeko naye. Njogeddeko naye ngezezzaako era kigaanye. Yes, just a few minutes ago. Ayogera bingi yanyiiga nnyo bannange. Ngezezzaako ne njogera naye ne munnyonnyola biki ne kigaana. Kati mu byonna kyembadde sobola kulinda, that's why nkukubiriddewo essimu. Waliwo kyaŋŋambye ekirala muliriza agambye yafuna omukyala Kifa Ssemwanga yafuna omukazi omulala. Nkutidde era ebbanga lyonna lyabadde tali naawe, wherever he has been waliyo omukazi omulala. Babeera eyo mu apartment oba eri sayidi zaawa walungi. Yafuna omukazi omulala, omukyala in fact aŋŋambye omukazi ali lubuto kati luli mu weeks emu kitundu oba 2. Ono omupya bannaye amwagala bitya? Wowulira engeri Ssemwanga gy'ayogeramu. Ayagala mukyala wo no gwe yafunye. Naŋŋamba kati gwe agenda kujja mu nnyumba, agenda kujja eyo ewaka akugobe kuba kati takyalina kyakwetaaza. So he's going to come akufubutule ove mu nnyumba. Yes, naye kati nze Kifa kyembadde nteesa. Tokkiriza musajja kukuswazaswaza. Yes, tokkiriza musajja kujja ataakuswaze baneiba balabe nti bakugobye biki omusajja muviire. Omusajja muviire. Parking ebintu byo. If you need help nkubira. Opakinga ebintu byo tulabe ekiddako. Oveewo nga Ssemwanga tannajja kuba yeeweza agambye ngenda mugobe mu nnyumba yange. Omugole ayingirewo kuba omugole
ali lubuto munnange bali mu laavu eri biki kyekyo kyennyini shifa kyekyo kyennyini kwata ebintu byo va mu nnyumba tojja kukkiriza nawe kuswazaswaza just because you made a simple mistake oba obuntu butono nnyo aba anyiize nnyo kati gwe tomulinda kujja ataakuswaze biki gwe kwata ebintu byo tufulume tumuviire ebisigadde tujja kulaba mukwano gwe situganye naye ate gwe muntu omu noyagala saidi zombi babeere bakwano bo oshegere bwogende wa Shube n'omuzze wa Jemba ate oddewo oli mugamba ate ndi mukwano gwe kwegamba wateekawo naye kenyininyini naye wateekawo confusion eri wakati wo n'abantu bali ababiri kati ku bombi mukwano gw'omutuufu yaliwa bw'oyagaliza labayo nze nali nyamba Jemba kuba guli gujene vivi gwali gufuuse ekizibu okiwulira Jemba yakugambako omuyambe teyaŋŋambako bati mukwano gwange okiwulira era ajja naŋŋamba bale kuntaasa ku muziina gwa Genevieve tegukyali nnya wange nali nkoze musanvu okiwulira kye nali nkola okubeera mukwano gw'oli but si mukwano gwange ti mukwano gwange enfanfe nga Shube bwali mind you Shube we share each and everything ekitali kwoli nze oli okugamba mbu oba mukwano gwange yes fine but ebyaliko mbuno mbu mukwano gwange era nze ngenda kufiirako era nkwaganyo nali nnyamba muyambe guli muziina gwa Genevieve abenda abantu bazizeeko banjasamira ku bintu ebyekisiru okitegeera nze sirina musango gwe nali nkoze era sigulina simugambangako nti nje ngenda kubeera mukwano gwo tugenda kuba twegulira ebyama tugenda kukola bwe tuti nze najja nga nze kuwonya Jemba muziina gwa Genevieve nekiggwa era nekivaawo omusango gwe wakola guli gumu kiwulira omusango gwe wakola guli gumu ekisooka Jemba Yesu wagamba wamutaasa Jona era nanneebaza webale nange nkikwebaza webale mutaasa Jona bibi naye Jemba yali musanyufu ne mukyala we gwalina essaawa zino awo ensobi wengikukwatira Shube newe yandize naawugira naye wandimugambe awo oli alina omukazi kuyiiya bintu byo gwamanyi wala notamusitula mutwala ate wooli nti talina wabeera bambi muyamba aboneredde kuba nange wabiŋŋambako nekugamba nze kyenyinza okukolera Shube muyambako nafuna bizinensi n'akola kuba kiyetaaga essaawa zino so kati awo confusion weyajjira awo abantu ne bebakutabukidde ne bebakoze eki just walaga side eri nti ogyagala nolaga ena nti ate ogyagala ate gwe muntu omu nojja wakati awo n'okola vulugu awo ensobi weyava sinanze vulugu gwe nakola nali nyamba mukwano gwange simanyi ayinza obba Jemba yayaga yakusaba omuyambe eyo side tetutategeera naye nga nze ndaba kati waba teyansaba lwaki essaawa zino gundi teyamugobaawo Shube lwaki ali mu maka ge anti talina gyadda teyamuyitayo yeetwalayo lwampaka omuntu asobola okugyawo n'abeerawo lwampaka nga tomwagala tomufumbe n'omugobera ebweru n'obuntu n'obumukasukira ebweru damali fe otumanyi ebbanga lyonna otumanyi tetuli bantu tetumanyi buvuyo nedda ssebo ewantu watali nti agenda asuula mu ddiiro nti bantu bamubuuka nga bagenda mu bisenge byabwe waliwo mu bedroom leka kweyisaako ssemwange ekituufu naawe okimanyi nti Jemba tayagala Lydia naawe ekyo okimanyi leka kweyisaako ekituufu naawe okimanyi muli mu mutima nti Jemba tayagala ani Lydia tokimanyi sirina kyemmanyi kuba obulamu si bwange eno kye tukiveeko kati tuyambye tutya okulaba nga Shube afuluma amaka ga Jemba oba ekyamazima ye teyeetaagibwayo kituufu naye nze Jemba yaŋŋamba yamuwa 7 days nga bw'ayiiya wajja agenda omuteeka bwatyo bwe yaŋŋamba ne mugamba kiri okukenze sikinaako buzibu kuba nze nange sikiwagira kubeera bakazi babiri mu nnyumba emu so kyekyo nze bwatyo bwe yaŋŋamba naye ate nno naawe ng'olabye n'obuwuulu saa kika kyammwe kikolimire gwotunuddemu bwoti ogenza olaba nga bunnuma bukuluma
si gwe gwe mmanyise mwange owaffe owedda. Nze ndi okay. Oli okay? Bambi. Ndi okay era sina anyway, tabu. Kankusabire bw'oliba oyagala olinoonya naye nga baala ewammwe wakolimire. Jankuwerekere kati nkyakwagaza ki ewange. Kishi Nyabo vaawa? Nvaawa? Ya obedde oliwa. Kyokka mwami Jemba kubadde ng'ombuuza Jemba. Obedde oliwa. Oh. Anyways, badde ntambuddemu sebo. Anti obadde otambuddemu okutambula okuva wano ng'olaze ewa. Naye mwami Jemba kubadde ng'ombuuza Jemba. Mbadde mmanyi waneeno waŋŋamba sikyali mukazi we. Era nga waŋŋamba ndiwo waneeno wambudamyako nnaku 7. Kati nze entambula zange siraba we ziba zikkwatirako. N'olw'ensonga eyo olowooza genda kutambula nga bw'oyagala. Oli kyetwala. Oyagadde kuyomba. Oli kyetwala. Oli mu maka go nti nga bw'oyagadde bw'ofuluma n'ogiggala n'omala n'oyingira. Kyo njagala onziremu. Kati wuliza nnyabo. Bwe mba ng'oli mu nnyumba yange mwe nakutadde ennaku 7 nze nkulinaku obuvunaanyizibwa. Kubanga ekikutukako kyonna bagenda kubuuza nti okutte ekkubo, otambudde, oyambadde na bumpimpi, ofulumye ogenze. Mwami Jemba bikwatirako wa. Waŋŋamba ndi waneeno nga like you just helping me. Kati bikwatirako wanze okwambala obumpi mama ne dressing code etandise okuluma. Nze atali mukazi we. Okay, obadde otambuddemu ng'ogenze kulaba ani. Kubanga toyinza kuva wano bbira mupango n'ogenda gy'ogenze n'odda. Nga tolina gw'ova kulaba ani era ova kukolayo ki? Wangi taata. Kitwale nti nina Jemba era nina gye. Ova kukolayo ki? Shube ova kukola ki era ovadde n'ani? Tombuulira bintu byo njagala kumanya. Mwami Jemba, with all due respect, mbadde nina Jemba. N'ekirungi nkomyewo ndi mulamu siina kinnuma. Kati guno bw'oba ng'okyali wano, guno gubeera omulundi gwo ogusembayo. Okukwata ekkubo n'otambula n'ogenda awantu wonna nga simanyi w'ogenze. Kibe nga gwe mulundi ogusembayo as long as oli mu nnyumba eno oba ng'oli under my protection. Kandowooze nti ndi clear. Kale si. Ate ngenda kukebera. Ogenda kunkebera ki? Kwanza kumala galuzunga nonga tolina gy'ova, tolina gw'ova kulaba, olina gw'obadde naye. Sigenda kuyomba naawe. Nagambe kati ndi mulala musinzo wa Lujemba.